Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banafu mina barunje bakula batu ramusanya ni dala. Mujibale jimukoze urwalero. Manya ze habisemakura program ya fe enkoragana ibyo kuse ko mbude uno. Program wa tujwe makadu wa fe Sheikh Abubakar Yusuf Musoke gutambura naye. Sheikh ngwandiriza. Banafu mina bali yo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Mujibale. Kale sebo. Awe masaka barungi doza. Eh awe masaka barungi nyo. Eh. Mumu asoma karwera. Twasoma karwera. Eh kigambe ekyo kiraga abantu ndi bejune. Baga bujukira ndi feba agundi. Eh. Ate kiraga ndi wali wondoza obunafu bwaba luwere iyo. Nga si bunafu naye nga baba bali nga sibatukana na bannaabwe kati bo ne babeera nga buli kintu bakikolera wamu basomoka agali awamu galumenyama aha kati abava kusaidi eyo baagala nnyo okutambulira awamu kubanga n'ekigambo kino buddu bwali buddu butya buddu kirombo ogwo kunyiriza bali badde bakyogera batyo naye ba mpulira mbuyurwa ndibe bantu abasembayo okwegatta ku Buganda apart from the two counties naye gali agali wagedda be basembayo kugira ki okwegatta ate okwegatta oku ng'ogye ku kuki tiwali yegatta Silman waliwo bantu mujje ng'oluyimba lwaffe tolumanyi okwebaza bajjajjaffe abatukulembera they strived baina kyobulimu gwe bakola awo ensi eno nebagira ki nebeeranga weeri kubanga yo okugifuna eringa lugoye bagula lugule buli kintu olina kyowaayo n'okifuna naye yo bajjajja baalugera nti egula ki mirambo kati abo tebamanyi nsi nga nekulane nze kiri kyeŋŋamba nga nzikizabo kyebavuulula nekulane kira kiri kyeŋŋamba obuli kintu okifuna otaddemu naye ekiteekebwa mu nsi kuba blood kyova olaba bannaffe baagamba bo ne bagenda katugende tulwanira eddembe ly'ensi eno eddemu etereere kyebaasalawo tekyali kyangu kyova olaba bulijjo twogera enkolagana tugamba tuseeyo katonda abeere waggulu katonda bw'abeerayo waggulu okwatibwa ensonyi olwokuba nga obanya bye wakola si bibyo wekka naye kasi tobeera nga wakola nabbi saa sallama yagamba nti innama alamalu binniyat emirimu gibeera validated okusinziira ku intention muntu kwakolera osinzidde kuki olyoka okola ekintu gundi kyavaga nti omuntu bw'asenguka ku lwa Katonda afuna empeera z'omuntu asenguse si kusenguka omuntu akola ekintu kyonna ng'akikola lillahi ku lwa Katonda aba akifunye nga kyo mu nsi ate n'afunamu naki n'okuba nti Katonda amusiimye nga ku lunaku lw'enkomerero ekigendererwa ekiwanvu ekigazi nakyo bagenda kuvuga nti byewakola biki byebino ekikolwa kisigala kyekimu naye kigwe bakiteeke mu kasero ki kisinziira ku intention kujagira ki kwekyazimbirwa era mu hadisi eyo nabbi n'akugamba bwe kibanga ekisengudde omuntu bwe kibanga ekikozesezza omuntu kintu kyakoze ng'akikoze bagambe nti akola obanga akikoze for material gains mu ngeri zombi afune ekyo kyaba afunye naye wakanda tuula mu waliyo hadisi dala egamba aligamba Katonda Katonda nakola bwenti avuga nti anedda wakikola bagambe nti abantu ku nsi bakubire mu ngalo baazikuba ali kati eno oyagalayo ki usanyuka na kiri kyogize ekyo kakati innama al amalu binniyati emirimu gisasula kusinziira ku ki kaakati bw'obanga Katonda mu buli kintu omutaddemu kyobola yakugamba nti okumusinza nga buli kaseera kyokola ogamba nti waali wuuna ndaba
bwebu kugamba gundi ayinensa okiwulira atasa Katonda mu byakola tabanaki tabanansa which means asobola okukola buli kintu kyonna ensa n'ensonyi obyawula nabbi yakugamba bw'obanga tokwatibwa nsonyi emal mashita kama shita kolanga bw'olaba kolanga bw'oyagala kola ekikujjira akati buli mulimu gwonna buli kintu kyonna kyokola bw'okissaamu Katonda tusaabu alaihi ofuna empeera zaakyo songa ekikolwa kyokoze ne muno kyakyo tolaba okuliisa abazungu bajja nebatuleeta nene emmere despite the fact ife tuyina ensi engimu okusinga eyaabwe naye bwe bamanyi mungu byabawa byebakola bakola abalima sizoni emu mu mwaka ne bagabira omuntu asobola okulima sizoni ebbiri n'ekitundu oba ebbiri katugambe mu mwaka kaakati naye okugaba okwo batindiga eŋŋendo n'oluusi bagenda mu bifo ebirimu konfulikiti ng'omuntu omulala tiyaliirinnyeeyo naye tebalinaamu sawabu wamu ngu bakikola on humanitarian ground only so nga ffe tugamba kola ku lw'obuntu naye ng'ate waggulu w'ekyo okikola ku lwayo eyatonda obuntu n'abantu n'ebitonde ebirala n'oba ng'ogira ki ng'ofunamu empeera kaakati kiri kyeggambye nti ekyandeesezza ekyo abantu abaakola ebintu ng'ebyo kuba kwewaayo nnyo era singa baateekamu enniya nti bakola ku lwa Katonda baali badde bajja kuyingirirako ejjana if they qualify nakati ekyo bwe tebakifunye bwekyo enniya gye baakolamu okuba nti enniya yaabwe ate nabo bennyini bagibikkula ku nsi kubanga ngaate gwe Habibu otya buli kintu yagala bagambe nti yakoze lwa Mungu naye bakugamba nti nedda ssebo twakola ekintu kino kino twakikola kyaffe omuntu akoze olw'okuyamba abantu ali toyinza kuva mu bantu osigala n'abantu kubanga bewagenderera okuyamba ate oyawukana nabo otya kyova olaba abasajja abasomesa nawe bunabolaba balekkera namuyo nayo gye muli omusomesa asigala ali connected ku baana be tayagala kubaawukanako naye bw'oba naddala ffe abasomesa ebyaki nga bwetusomesa oteekamu Katonda nti mwali mu byenkola kaakati naye ono akola ebyedduniya bayisiŋŋanya nti kisajja ekyo okiraba ekyo nti kyansomesaako mwatta naffe tulinayo munnafunza asobola kyogera lwaki kubanga buli lubeera olabika bulungi oyinza okuba ng'olabika bubi okusinga n'ekisajja kiri kye bagamba naye gwe olw'okuba nti omuntu agati nyina halufu zange bbiri aba akutwalira mu ngeri yaki yanjawulo therefore ensi yonna okutereera buli kyetukola kyonna tuteekemu Allah subhanahu wataala enkolagana yaffe lwegenda okugira ki okutereera okutambula obulungi era lwegenda okuba nti erimu omukisa kyoyanza sheikh enkolagana yaffe okubeera nti namu omukisa allah subhanahu wataala tumuteekemu sheikh okukolagana kwe tuzimba kwetaagamu ekiyitibwa obumu abantu bano ti bulijjo abantu abanaakolagana batera okubeera nga balinamu obumu singa obumu buno obubulawo mu nkolagana yaffe kyekiyinza okujja kyekiyinza okutuuka ku community famire eggwanga n'ebirala tusooke kiri oyinza okukolagana n'omuntu wemutakkaanya tekisoboka oyinza okuga nti yes kisoboka that is one and another one oyinza n'okukolagana nawe n'omutakkaanya baabadde wakuluno baabadde Vietnam Hanoi sijja baabadde naye tibakkaanya naye baasazeo bagende bagire ki basinkane ekyo kibeera kukakkanya ku mbeera pressure eyo bwekka eyinza okubatuusa gye babeera nga bakola ku pressure ke baba bali mu luguudo olw'ettaka olulimu obuseerezi naye nga batambula nga balwegendereza kyobalaba to the extent bapretendinga omu yayisere munne my brother ndi omuganda wange naye bagenza okumaliriza
ngati tibakwataganye kwataganye na yicho bwibuntu okutibagama enkolagana elimu emitendera mingi wali we enkolagana ezimbirwa kukubanti tusaze utukanye wali we enkolagana ezimbirwa kukukanya enkolagana ezimbirwa kukubanti musaze w'umugereki mukanye okusala w'okukanya tikitegeza nti muli kimu wabula muyinza okusala nti tutambulire wamu olw'ensonga eno neno neno ezisinga okusinga kino kitutunuli ekitutabula katutambulire wamu wali tubenga tugira ki nga tutuuza kye twagala naye abantu okuba nti mukolaganira wamu mu nsi mwetaaga okukanya at least okukanya mubenga kubanga toyinza kukolagana muntu nga temwogera kyovula ekikulu abantu balina okuba nti boogera kasita mukkiriza okwogera muba mukkiriza nti mujja kuteesa bwe mukkiriza okuteesa muba mujja kusaawo amateeka kumugira ki kwemutambulira amateeka ago kyobalaba eri ewamu bakugamba olw'oba omakinga peace kasita obeera mu purosesi eyo Oba making a peace. Kati omala oku making a peace. Making peace is the easiest part. To make peace. Nyo. Jangu nyo. Kubanga abantu bonna bajjana bakiraba nti waliwo ekirakinga. Ebintu tibikyatambula. We need peace. Kati mubanga betaaga peace. Kyangu nnyo abantu okutula ne bagamba let us make peace. Naye bwe making a peace mwetaaga keeping that peace and build that peace. Either mba mwetaga building a peace and you keep it, or mba mwetaga to keep it and build it. Either way, byonna bikutuuza ku kigendererwa kiba kye kimu. Akati awatali bintu ebyo, toyinza kugamba nti okwatagana. Kubanga tuyina eri gye tuswabba. Tuyina goro eri emabega tugende gye tugendera okwakivinga wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun kano yatulondera kugira ki kumusinza ate natugamba nahnu khulafau fil ardi yatusa mu nsi nga tuli basigire omusigire tatula butuzi abaako byakola abaako byatambuza byakola kati toyinza bitambuza ngaate banno musojjana Mwina kuba bumu. Kyovola ba buli abantu bonna abawangalira wamu basooka ne basaawo amateeka kwe banaatambuliranga basobole okuwangalira nga okuwangala nga bali wamu. Kyovola ba mwe mugamba nga nange kwendi nti amaanyi gali mu ki? Obuyinza buli mu ki? Mu bantu. Bw'ogamba nti obuyinza buli mu bantu. Buli muntu ng'ateerera nti nnyina haki nti I have my say. Nsobola okugira ki? Olwo omuntu yeebaka ng'amanyi nti agira ki? Omwana Adamu ayagala okuba nti agamba. Yenfunira wa? Ekyofuna ekisooka ekisinga obukulu by birth kwe kuba nti okkirizibwa okwogera. Kasita bakugira obutayogera. Abantu batandika okudda ebbali baga naye abaye onaanaaba atya atatukiza nakwogera ate twagamba bwe tuti kati awo ekiddirira alina obuyinza kukulungula nakukyusa kyemwagamba kikyuke kibe nga kisuutinga embeera ye gyalimu naba neekiddirira kugaana kati awo ekiddirira kwesika bituji naye in the process bwe mwesika ebitoji waliwo okufiirwa maswaliho lama public interest ino zemwali badde mukolako funds resources zijja ne zibeera diverted ne zikola ebintu ebirala ekyo that is one n'ekirala shagabu gye mubeeramu ono wuno okwata ono goba ono kola bwoti byonna esente zemwali tadde mu kukola bulungi bwansi enguudo z'ewammwe okutema ebisagazi ku kkubo ate muzimalira mu kugula nzo ne mugula enzo mukuba ababatawanya ku kyalo okirabye so abantu bonna balina kutambulira ki wamu kyovu olaba
obusiraamu bwa kutandika tujja ntunulira ebigambo bya Katonda ne tubitunulira in a narrow way tutya tugenda kumwe mukatunanya mu njatu laba twebuza obusiraamu bwa tunulira ebigambo bya Katonda twandi bitunulira okusobola okujja mu kyetwagala katukumuze mukatujja kudda tuvaawo sigala nafe.